Basit tosobola tosobola mukaza okoloti ekintu bwe kityo munnange nga tuva ku tugwa ku vije munade ku social media nga akaba omanyoyo chali wange nengera biswanko ine mpisa embi ebyaddala. You know, sometimes I tell people omuntu okubeera nga oli hambo techegeza nti obeera musiru naddala nga otandika, when you're still rising sometimes oleka abantu munnange ne waba ayogedde kine wefulo batategedde, unless if it's disrespect ne wabo muze mutomda munga atena awo yogera biringa yebi yakoze. So Biswanka gambye bagambye Biswanka ina mpise mbi na gamba nange nzirina chitufu chidode chino erere wadodo wadidi wadidi. Biswanka, I love you so much and I love your music, I wish you all the best. Na yensu ubira ufuna manager mlala munange chibanga chitufu ya gama mbo ina mpise mbi ozikende zala dala kubaka mabo social media in-laws boba ansabulira bata ina cha kugamba na ye baka mabo ba wenge chitibwa. Vijamun atunyonyo densonga na gamba wa mwanono ya mubako mchala we nawe muni kugambo yotaba mchala wona ansonyua. Na bidala bingi lwachi ya ukanye no mwana Biswanka. Biswanka basinga tumtegerede ku TikTok but he has an amazing talent. Katuwewe mbo zenu. Anti, etisoka chavyo na, njaka utuso kwetu nda ediba fanzi ba Biswanka. Haba mwagala. Kubanchi manji niti haba mwagala jivali. Nenze muba mwagala mvude mwoshegera. Mvude ku music iwe, mvude ne ku muntu ngo muntu. First of all, agenza neta midwa industry gende nketa nokunketa. Simanyi kizibu kyalina. Nina okuddayo okwetegereza interview za Alien Skin byayogeranga ku Biswanka lwaki ya mugoba. Mbadde nanti twatandika muyamba. Kati ne tutuuka ekiseera ne tuteesa nangamba anko nkolera buli kimu nze tugabanenga percentage ku mulimu gwonna ogubaguze. Ne tukkaanya nangamba ebitundu 3.5 ku buli 10 bibeere bibye ku mulimu gwonna obaguze gutya oba gutya. Nze ng'ebitundu 6.5 biyambeko kubanga entambula yonna ekwasaganyibwa nze. Nedda mukukanya kubanga abayimbi b'ennaku zino blo neobeera n'egundi neobeera n'endagaano omuntu akuvaako nga yekwasa nti aa namusaba nkolere kino teyakikola namugamba nkolere kino teyakikola omuntu asobola okwekwasiza ku nga toyo kolwa tukuba tewagiguze nagamba omenya amateeka geegondi njogera tuzimba muyimbi ogezaako omwambazi obulungi ogezeeko teekawo embeera ya sita aguze kapiki kasukuta Biswanka avuga wa boda ambadde elementi buli kimu gwozimba muyimbi naye yali ku piki Biswanka tomulagira kintu n'akikola kati nze kankubulire Biswanka yasulako ne mukazi wange. Ndowoza muwulira ebiruma abayaye oyo taba mukazi wo kwegaide tokiddamu mundo ja swala omusajja omulamba sha oyo taba mukyalawo bw'aba era nga namwami era omuntu owo talinako naddala abakyala women you know oyo si mukyalawo girlfriend w'omwesiboko ayinza banga alaba Biswanka nga mwemuli future sigenda kwanga tendwa of course programs ezenja zigenda kwanga zija wamtata shabi mbagala nyo program kawonye mu musule bulungi sabasajja kabaka awangale awunye mu 360 ewagidwa etendekero lya Buddo School of Nancy.